Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama kubanga nako okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa. Kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba. Banange yayombi kaki kyasinze omuyombi mukugamba mama we nti mulogo. Nalyoka nangira nti kati gwe gy'emyaka gy'olina otandise ononooza ebyabalogo kwegyo emyaka omanya otya nti omuntu asobola okuloga omuntu webityo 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 n'ayomba. Kwegamba nagenze olaba nga teyeetaagisa mu nsonga zaffe kubanga talina kyagenda kukwataganya nakyo. Maama we yalayira nti maama we tasobola kunjaga gyagala maama we sisuubira nti asobola alabira ddala nga tumuwaayiriza. Banange yayombye. Kati omunzise butya wunzise okoze otya? Ate era nga wobimanyi kati gwe obadde osuubira ngenda wunzika naye ki? Muyombye ne muvaawo bubi nnyo. Ayombye nange ne ntuuka kiseera ne mugamba omalidde na biseera byange ne ntambula ne ŋŋenda. Wandimugambye ne kino nti byonna tubimanyi yadde agaanye okikkiriza naye byonna byonna tubimanyi ekituuka ku bukirwa byonna wandimugambye tubimanyi. Akitegedde nkyogedde nakyo okimugambye munnyonnyodde kati gwe muleke mamaazi n'alayira nze mami wange tasobola bikola biki biki nze mumanyi ebyo bigambo byammwe naye oba ngenda kukola ntya ate ku kyaki? Naawe okimanyi Evans mwagala ne simanyi kuba enjogera gy'ayogeddemu simanyi oba nasu kuba mpulira nga okitege njagala nga njagala tuddiŋŋane. Naye ekyo kyangu nnyo gwe just mukeepinge nga mukwano gwo. Tomugamba nti omwagala nnyo nnyo beera waawo ng'oli mukwano gwe just omulaga omubuuzaako. Anti era nange saagala mulaga njagala kale ye akyezuulire nti nange mutima nkyamwagala. Gwe just keepinga distance ng'eri close ajja kudda yekka. Ekyokunyiiya ekyo kyo mateeka nnina okuba nga ndi awo okimanyi naawe kuva basajja baagala tunabaawo nga tunyirira naye eyo ensi namujja nzizeemu. Ndabikidde nti ayinza oba nga yanvaako nga yabivaako. Olinamu kasente gwe beera waawo ng'omulaga oli mukwano gwe omukubira ku simu ku airtime woto beepinga bw'akusanga awantu oba olina by'ogula naye mugulire ajja kulaba nga gwe alina omulamu ajja kudda yekka ng'ojja kumbuulira. Ate kola amagezi gompadde ago ndaba nga matuufu. Kyekyo ndowooza kyemba nkola mukeepinga we tubeere nga tuli ba friends. Ekyo kyokka kyokka ky'oba okola ajja kwezza ng'omukubira essimu n'omugamba mbadde ŋŋendako ku beach tusobola ogenda ffenna just for fun. Kyogamba okukkiriza ng'ogenda bw'olaba kisanda ekirungi kigule mugambe munange oli mukwano gwange omanyi tusaagala tubeere nga tulina empalana kimutwalira akagamba nsuseewo we nali luli we nali naye ng'obikola nga mukwano gwe kimuleetera okudda ye yennyini akikwegambire mugulire obujaketi bw'abavubuka abavubuka ba Uganda obamanyi naawe. Weesirikire ekyo ky'ompadde weesirikire ngenda kitandika bwe kiba kiwedde jjukira bamanyira basabiriza. Okitegeera kati agwe ku Shadia asobola n'omuteekamu akajaketi k'omukaaga nga lwaki tadda? Ate ompadde amagezi kola. Gwe mbirizi bbiri olagawa? Mbirizi bbiri olagawa? Ngenda ku dduuka. Ogenda kukolayo ki? Ki ky'obuuza? Ombuuza nga ntumye. Oba kati ogenda ku poliisi? Ku poliisi? Kati kwata ekkubo tuddeyo ewaka. Sigenda kuddayo nsanze ŋŋenda. Lwaki ne mu kkubo oyagala olagiremu empisa zo? Ndeka. Olagawa? Nkugambye ŋŋenda ku dduuka. Kwegamba tombaze mu magezi nkugamba nnyina bye njagala okukugamba. Ogenda bugenzi. Okay, ogera oŋŋamba ki? Webyuli dani. Ye bino bigoyo. Obyambali dani. Obyambali dani. Ogenda ku poliisi kundoopa kati. Ng'ogeze wala. Wala luddawa. Wala luddawa. Kati ogenda ku poliisi kundoopa Ate nga nnoonyayo ki? Kati kankubuuze Mama Peter. Ekyakugisiza obugulu bwo mu nnyumba. Ogende mbaganda bange ondoope. Wabadde oyagala ŋŋende waffe. Gye naaligenze ssebo. Kati namugambye kolawo ky'okola. Kati kankubuuze bo wakabalaba emirundi emeka nga bajja ewange okundoopera ensonga zaabwe? Ate bo bafumbo. Si bafumbo? Wabula osesa. Kati obadde oyagala nnumbe bazadde bange be mba ŋŋamba oba? Kirabika bamaze n'okubuulirirako kati olw'okuba bakubuulidde ojja ontuukiramu nkambuwalira. Gwe nno empisa ze ezo. Osula njala. Kati ompe ekyokulya. Sigula mmere waka. Akawunga k'ogula. Enva tekuba. Kubeerako. Ozigula n'ozimpa oba ompa ssente ezizigula. Omwana mulwadde nnyo agenda kufa. Abula bannaye abakazi tutomera. Kwegamba n'otuuka ne ku sseeri bagamba mbu simanyi ekiro nkukwata nkukwata. Kwegamba omukazi owange gwe nasasula ne ngula ne ndeeta ewange ne mmuwasa. Ekiro ensonga zange mba mukutte. Kati ekikulu kikyogezaako okutegeeza nti nakoze ensobi. Ekikulu kye nkugamba kati leero ŋŋenda kukuba empi nkuggyemu amannyo. Kirabika gabadde tegakyasobola kugaaya kawunga koogoya. Ŋŋenda kukuba nkuggyemu amannyo. Obwo buviiri bw'osanulula bulinga obwakano akanyonyi kankazalujja. Ŋŋenda bisalaasalako leero tutegeere ani omusajja ewaka oloopaloopa. Kati kankukube. Kyoyogerako osaaga. Kaakati ŋŋenda kukukuba ebinaddako nja kwogera ne poliisi kuba nze akuvunaanyizibwako. Kale lubo wambadde nkwagala. Lubo w'ebintu by'okoze byakuntamya n'ontama n'ontamira ddala. Nkutamye. Omanyi gye batunda obutwa? Era gwe amanyiyo otuukidde boogera kitegeeza omanyiyo. Kuba kati nkulaba obuvumu olina bw'amaanyi nnyo. Ssemakula oli otya? Gyendi Pola, oli otya? Gyendi. Mukuliko eyo? Twavaayo. Munyiridde nno. Naawe onyiriridde e Uganda. Ki eki e Uganda? Era bwe bityo ebityo nga bwe mwatuleka we tuli. Naye onyirira tobafaanana. Wa n'okusinga. Kati buno obwambalo wajja nabwo? Of course era twajja n'ebintu byaffe era nga bw'obimanyi. Kale singa nnakoonako nange n'ondeeterayo okwo. Wallahi obwambalo obulungi obwo. Ndaba ekigatto. Webale kusiima. Mukoze ssente. Naye mukuliko eyo. Twavaayo munnange. Kati ompaayo kwaki? Nali kyaliwo. Ojjukira? Nali kyaliwo. Kati oba nkuwa ekisema. Ku dola zozze nazo. Osobola obbulwa ky'ompa. Tofaayo tujja laba, tujja kikwasaganya. Tujja laba, kologedde tujja laba. Sirabayo pulaani. Gwe teweeraliikirira. Bibadde biti eyo? Webityo webityo kakati Sema. Kyembadde njagala okubuuza. Bukirwa ono ssente ze ozirina oba Bukirwa gw'oyogerako? Kuma nasembayo okumulaba nga ŋŋamba akusaba ssente ze takutegeera tozimuwa ki ekigenda mu maaso? Bukirwa namuwadde ssente ze. Namuwadde ssente ze. Yansabyeyo awo ku ssente ne mmuwa ssente gyeziri. Wamuwadde mmeka? Namuwayo awo akamu ekitundu. Ssemakula. Wange. Ku Bukirwa ssente ze yakuweereza zonna wamuwaddeko akakadde kamu n'ekitundu. Nze yansabye. Okakasa? Bukirwa yansabye. Nze nasembye okwogera ne Bukirwa nga ssente ze yeetaaga nnyingiko. Yagamba gwe ayagala mmeka? Ssente zaali nnyingiko lwa nsonga alina ebintu by'ayagala okumaliriza. N'aŋŋamba akusaba ssente naye takutegeera. Kati oŋŋamba otya nti yakusabye kamu kitundu? Bukirwa yansabye kamu kitundu era nakamuwadde era akayina. Naye Ssemakula, njagala ombulyeko kale amazima. Ddala ssente za Bukirwa ozirina nga bwe yazikuweereza oba wazirya? Pola, njagala kugamba mazima naye gano ngagamba ggwe wekka. Era nsaba ogakuume okitwale nga kyama. Amazima gali nti Bukirwa yansindikiranga ssente ze naye nafunamu awo obuzibuzibu, nafunamu obuzibu nga bw'amaanyi. Ate oba ogambye oyagala kunkuba, si gwe abyogedde, gwe abitandika. Obadde oyagala nkuddemu ki? So kati ofunye n'obuvumu tokyanjagala, owulira tokyanjagala. Kati ogenda kunoonya ku basajja balala. Ate oba by'okola bye bindeetedde okukukyawa. Kati kola bw'oti, wankyaye, tokyanjagala. Badde nkusaba ogende eka, ndowooza ky'oba ky'oba ekikuvunaanyizibwako lekayo mwana wange. Ate nga lwaki mmulekayo? Ate kati lwaki mbeera n'omuntu gwe saagala? Ky'ogamba oli mukungo. Kola bw'oti, tokyanjagala. Era nakutamye nakutamye. Kirabika kati n'okuyita mukyala Lubowa okaabawo amaziga. Kati kwata ekkubo ebyokudduka tobingulira by'obadde ogenda oggula. Ndowooza ogendeeko gyeyo ebyo by'ogende ewammwe. Kyokka Lubowa ebintu byo bisesa. Gwe ontandise wano n'oŋŋamba oyagala kunkuba, obadde oyagala nkuddemu ki? Kati osazeewo kungoba. Nga lwaki siggoba? Bw'obanga oyogeranga n'omusajja akuvunaanyizibwako mu maka omanyanga wookoma. Okitegedde? Tomalanga galanduka, olanduka, olandukira ku nze omanyi nnyo, omanyi bulungi. Omanyi bulungi. Kati obadde oyagala Lubowa nkole ki ng'omaze okundaga nti ogenda kunkuba? Olw'okuba nakulopyeko ewammwe naye Lubowa mbutuufu nkirabye tonjagala. Lubowa nkwesibako bwesibi tonjagala. Sikwagala. Kati gw'ogamba kankubuuze, gw'ogamba lwaki nakujja ewammwe ne nkuleeta ewange? Ate nze wagaana okunjiga ye njagala yange. Okitegedde? Nze nnyumirwa nnyo omuntu ne mmusanga ng'asibye ku feesi, enkeera ne mmusanga nga musanyufu. Eyo ye njagala yange. Nze ebyo ebintu by'osibasiba feesi sibisobola Lubowa, waakiri kyusaamu naye naawe. N'ekirala ky'olina oyiga, omukazi naye abaako embeera gy'agumira. Okitegedde? Si buli kimu nti ogenda kyogera. Kati singa ndi musezi nga nfuluma ndi bwereere ng'ogenda oyogera ku kyalo nti bange musezi. Era mba nkigambako sisita wambuulire. Oli mulalu. Kwegamba bw'owanvuwa omumwa n'osalawo gugende nga buli kimu gugenda gwogera bwogezi. Ate nze Lubowa ebintu bye eby'okunvuma bintamye. N'onvuma amaviiri, n'onvuma amagumba, kati wuuyo onvuma mumwa. Gwe buli kibi kiri ku nze. Ate lwaki ogira nnyo wenna wenna oli oyogera nga kino ekinyonyi yo bakiyita batya ky'ofaanana. Kati ekirala kiri bwe kiti, ngumira bw'oba okyayagala okubeera ne Lubowa, gumira embeera zange. Okitegedde? Lubowa naawe kyusaamu, waakiri otuwenge. Nkyuse ki? Bwentyo bwe bankuza maama wange yaŋŋamba nnyina beera bwentyo njemere maama. Olaba kisoboka? Kati nze Lubowa ngenda beera ntya naawe nga tokyusizza. Guma, beera musajja mugumu, beera mukazi mugumu. Guma embeera eriwo, bwe ndeeta akawunga lya akawunga, bwe ndeeta doodo lya doodo. Kuba buno obuzibu bwali butwala bulamu bwa muntu. Amazima gali nti nenzikozesaako nga nsuubira mu maaso eyo akasente okuddamu okufuna muwe, naye mbadde nkusaba bw'oba osobola osobola okusooka n'ompolayooko obukadde nga 10 nensooka nzimuwa then neeyiya mpolampola nenzikuddiza, kuba mu myezi awo myezi 2 mu maaso awo nsuubirayo ku kasente ate kangi. So mbadde nsaba oba osobola okunnyamba. Pola tubadde ffenna tubadde nga ba mikwano. Wafunamu obuzibuzibu? Nafunamu obuzibu. N'okozesa ssente za munno. Leka mbuuzeewo, lwaki abantu abasigala e Uganda kibanguyira okukozesa ssente ezitali zammwe? Omanyi biki Bukirwa bye yayitamu okufuna ssente ezo? Omanyi yali akola ki okufuna ssente ezo? Mumanyi entoba abantu abali ebweru, abaana abali mu biyumba entoba gye batobamu. Otandika otya n'odda ku ssente za munno mbu wafunamu obuzibuzibu? Omanyi ssente ezo bwe zimenya? Gwe Ssemakula tumanyi baana bye bakola mu kiyumba eyo. Tumanyi baana ncunya gye babacunya. Okwata ssente za munno n'ozikozesa just mbu wafunamu obuzibuzibu. Singa tewazirina wandikoze ki? Singa teyazikuweereza wandikoze ki? Ssemakula bannange kati wewe wewoza mbu nkuole. Nze nzirira ggwe mpole, nkwate ssente zange nziwe ggwe. Nga n'eza girlfriend wo zaakulema okutereka. Can you imagine? Kale mbadde sikikuteeberezaamu Ssemakula. Tewandibadde ggwe. Tewandibadde ggwe n'olya ssente za munno. Tomanyi ssente we zimenya. Nedda Pola toyogera nnyo bw'otyo. Ssemakula, mulekerawo okuzannya mu ssente z'abaana. Ebyaddala abaana babonaabona, abaana bamenyeka. Pola ate oba nkusabye naawe ompola ogaanye. Kati kye mbadde nkusaba oba ogaanye okumpola, sirika tobyogera. Tobaako gw'okigamba n'omu. Pola nze ngenda yiya mu ngeri yonna, ngenda funa ssente ngenda zimuddiza. Naye nkusaba sirika. Ssemakula, oba kyetaagisa ki, oba okola ki, oba ki, fubanga bw'osobola okwata ssente za munno ozimuddize. Lwa nsonga yazikolerera. Tomanyi biki bye yakola kufuna ssente ezo. Fubanga bw'osobola okwate sente za munno ozimuddize, nze nkubuulidde. Naye ate naye wandinnyambyeko. Tosazeewo oba ogenda kumpa oba togenda kumpa. Sisobola kuwa yadde 100. Nze sente zange sizizannyiramu ntyo. Kale bw'oba onyimye ssente eby'olugambo ogenda kwogera oba ogenda sirika? Coconuts on the beat. Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga kati bwe sikole nalyawa nga tenina n'obuvunaanyizibwa. Kolanga kalogoyi n'ebimere bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka. Madamu bosi emirimu wondetedde ogikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima. Kolanga kalogoyi n'ebimere bampa bya filiji ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga. Bacunya kadama ne bavuma ne bakuba kadama musaala baguma.